mwaka 2021 nze muzikulu wa Gabunga Moses wamala program esebile ekyo kino ekyolwaleero buli bweziwera ssaawa 4 ez'ekiro tuba tugolye omala okukuba tooki mu nsonga ezigenda mu maaso mu ggwanga lyattu Uganda. Olwaleero tugenda kuba tooki mu nsonga awo ennyini we tujja okutandikira era nga abakulu baatudde dda muganda wange omulangira Kalema mu studios mwali akola ne Impact Consortium ate era nga musajja munoonyereza munnamawulire omukugu makati nga bulijjo Grace Bukenya atuula mu makati abasajja na batuula makati waliwo yaŋŋamba nti olumu bwebeera nga studio ekutta omuliro waliwo alina okukakkanya enjuyi zombi Grace Bukenya abaawo okubeera nga agabane mukakkane okuzza embeera mu order y'okwerinda era studio tuba naye yatudde dda muganda wange Dindo Wasaaba otunaatufunye obudajja twegattakawo mu maaso sinnamufuna naye olwaleero nina n'ensonga lwaki ndese ne kansala w'abantu Bagonza Thomas musajja ono mukwano gwange nnyo era nsaba Katonda aleme kuva kweyo level very honest, very humble and musajja mmanyidde nnyo awantu awo adde era muntu nnyo weeyo Makerere wa yonna eyo Katanga bwengenda okutambula nabo for the start naye kantandikire ewo ow'ebyokwerinda osooka otugumye ow'ebyokwerinda biri ggulugulu oba watetaagisaayo SFC military tekyetaagisa biri ggulugulu yo Uganda wetuli emyaka gyonna gye tuyiseemu kati emyaka 35 nze njagala okukakasa bannayuganda tukyagendera nno ddala emyaka emirala nga 40 nga tugasse kwa 35 nga Uganda terimu eyo mbeera yadduka emyaka gina 35 tugimaze nga twava mu mbeera yadduka emyaka emirala 45 munnayuganda azaali bbola ajja kugiweza nga tazzeemu kulaba ku mbeera yadduka okusinziira setup government yene ya NRM jetaddewo era gavumenti yenabaawo olaba wetuli wano tukyalinamu element y'omuzungu tutambulira ku muzungu okuva mu 6 okutuuka olwaleero element eyo mweri yakakasa myaka 45 mu maaso NRM ene kitu kyasize myaka 35 kakasa kikyagenda mu maaso emyaka 6 anyway abalabi baffe mwenna ku Delta TV nsanyuse nnyo okubalaba ate nembebaza jonna gye mukoze ntwala omukisa guno okwebaza abatuuze be Makerere Mutundwe ne bannakampala bonna wamu ne bannayuganda nti kino ekiseera kyakukola tuve mu bibadde ebyobufuzi byaki kiseera kyakukola covid akendedde wadde akyaliwo mufuukula nti maintaininga SOPs naye tulina okukola byebyokukola babiri neyo gyoyitira Makerere ebyokukola bingi nnyo nyini ddala so government y'omwana twe bitaddewo embeera okujjako nga omuntu alemeddwa bulemwa teriyo government ejja nekukwasa essowaani ng'eriko emmere nefoko nekugamba nti lya naye yo eteekawo embeera ekusobozesa okutambula okuva n'ogende Kabale owe Kabale n'ave Kabale nadde egindi ate nga tulinaawo threats oba hazards mu ggwanga kati yene embeera okajja twagala ffe ebisigadde ebitulekere. Omulangira Kalema lamusa kubakola basimanyi wanawo kiriziganya ne big ent emyaka 45 National Resistance Movement emirembe gyalwanirire ejja kusigala ng'egimaintaining. I think wetubanga tugenda ekyo kyayogedde kisoboka okuba singa tufuna enkyukakyuka za gavumenti ennungi omanyi wetubanga tufunye egguni nga tutambulira ku mbeera nga olina okuba ng'etambula nti oba otaddewo omusingi omulungi gusooka okutwala n'emyaka nga 10 nenuga ti okay kisoose maybe okukola leero tulabe nti ino enkyuka y'obuyinza okuva ku president omugenda ku ndala nti etandikidde maybe ku mulembe oba ogwa NRM esobola okuteekawo omusingi bwe gutyo naye lwakuba nti nno tuli bennyamivu nnyo nga bannayuganda nga abala bonna era oba Uganda olaba nti tuya population y'abavubuka nene ate kyakulira ddala nawidde bafumiza lipoota nti mu kibuga Kampala wokka by 2050 tuyinza okuba tulina abantu bogade 14 mu kibuga Kampala wokka kitegeeza ki ekyo nti no waliwo kati ekisika abantu tuga nti nga bwala Bukenya wa gavumenti nno
emirembe giri mu nsi yonna then abantu balina okuba bafuna obatika emirembe then n'emirimu gibagize ekyo kyali ekibeera bwe kityo mu nsi ezaagala abantu baazo okuba nti level no yagala nti no kibeera mu nsi ezaagala abantu baazo Uganda teriimu ne gavumenti eno kivuga nti Uganda teriimu Uganda nimu abaagala abantu bakulakwane mulimu abataagala Uganda teriimu wetwogera obudde buno Uganda teriimu wetwogera obudde kuba ebintu bigisobyeko wenyigamba nti bigisobyeko nti abantu bagala kulya mirembe emirembe environment ne mu ntalo mulimu abakola ssente so mulimu abalya mulimu basupplying emmere mu ntalo so kyetuliko obudde buno gati ndese emirembe then alubalye ekyo tekibeeranga nagwo tosa kubeera ku level yegamba kati omuntu analya tulo anafiira mu nyumba just imagine basobola okugamba tofuluma kuba aliwo kafyu waliwo lokuta tolina kufuluma nobeeraawo tebakwadde na mmere nobeeraawo waka kiyinza osobola okufa enjala but obaina emirembe gyaga emirembe so wetuba twogera emirembe tulina okigaziya tukijje ku level ya NRM yerowooza by the way kino kyogera sirimu na byabufuzi njogera mu perspective egamba nti nno emirembe kiki tekitegeeza kuba nti muli mu dduka nimubuuza ku bantu bategere emirembe kiki emirembe twemegira mu mbeera ya NRM ati kati batu munayinza okulamusa abantu ng'oza balina emirembe olwokuba bebase naye nga tyafuna ekyakulya tanafuna mmere oli mu kumulamusa ogala twaleeta emirembe so nga twakusinza kutya waba omulungi atulaba olina emirembe ng'olina ekyokulya ne oba tewali ddembe lyonna naye ng'ofunye ekyokulya gye emmere gy'oba nagyo damu sentence esembyeyo newoba kino nakigambye ne bwoba nga wali ddembe lyonna nengaofunye ekyokulya ng'oli mu lutalo nedda kubanga ekyokulya ddembe ekyokulya pati ya ddembe kati wofuna ekyokulya lyeddembe erisinga ng'oli mulamu balamusizza abatusooka balamuseeko atugere mu maaso ssebo abalabi baffe abalungi abali ku lutimbe gaggadde olwa Delta TV balamusizza nnyo amanya nze Bagonza Thomas kansala omulonde w'omuluka gwe Wandegeya ate era memba wa National Unity Platform njagala okutwala omukisa guno okulabika nti nebaza era njozayoza bannaffe abasiraamu olw'okuba nti twasobodde okutuuka mwezi omutukuvu wa Ramadhaani era nsaba tukozese omukisa guno tusabire eggwanga Uganda weewaawo Mungu atusaasire osanga Allah anaawulira edduwa zaffe n'alabika nti ataasa eggwanga Uganda oyo alina omukono okusobola okuleetawo emirembe n'emirembe emirala kuba ku nsonga y'emirembe muganda wamala amazima gali nti njagala ntegeeza eggwanga nti tulina omulembe gumu gwokka gwa Museveni gwe yaleeta era tunalaba mirembe emirala gyonna emirembe emirala gye tukkirizamu gwe guno nti Bobi Wine najja ogwo omulembe gwa Bobi Wine ne gujja naye emirembe tetunagiraba tuli mu mulembe gumu gwa General Museveni gwokka eddembe ly'obuntu weeriri tewali of course era omulembe gwe wetugenda otemaatema tulake nti tutematema mulembe gwennyini omulembe guli gumu gwa Museveni era nze Bagonza sinalaba mulembe mulala gwonna era ensonga lwaki tulwana okulabika nti Uganda empya tugiraba tulake nti tufuna n'emirembe egy'abakulembeze abeesimbu ab'amazima nga Kyagulanyi Robert Sentamu katutandikira mu kitundu ekyokubiri kijja kakasa nti olwaleero eyinza okubeera ya muliro nnyo omusajja ali mu makati ono alina okuwooyawooya enjuyi zonna abawuliriza olwaleero alese noza n'essimu Google emubeerewo katukome mu kitundu ekyokubiri nga bwe tuzze twogera bulijjo nga tuli ku TV yaffe Nenganzi ekigambo curfew na measures zino za Ministry of Health zeyateekawo zikoze kinene nnyo ate era kituufu nga bwolabye reports ezo badde bazisoma okujjako nti mpozi kaavu ebadde eri up and down mulimu sectors zolabye nti ate wano kati nga obutabanguko mu maka ate kya shootinga nekigenda mu waggulu
lwakuba waliwo kye batayogeddeeko naye ate mu byensomye ne byendabye n'ekigambo corruption obuli bw'enguzi nakyo kyalinyeemu naye tebakisomye simanyi lwaki abasomi abadde basoma tebakyogeddeeko abakoze alipooti eyo tebakyogeddeeko naye nakyo kyalinyeemu wabula nga generally embeera yonna ebadde mu ggwanga obumenyi bw'amateeka bubadde nga bayagwira ddala almost mu misango egimu ng'eri flat kati bw'otunulira ennyo robberies zibadde nga kaavu yakira ddala bw'otunula ennyo emisango eja okumenya amayumba ekiro obubbi bw'ekiro generally bw'otunulira ennyo mu lipooti eyo almost bubadde buviiriddewo ddala naye nga kafyu lockdown embeera eno eviiriddeko era tewekanga nnyo nti mulimu sectors ezimu ezitagenda kudda kati sector nga eya transport mu bodaboda bw'otegendereza ennyo era nange nsobola okukiwagira nti kafyu waazo at least abiri ssaawa 2 oba 3 zireme kubeera nga zikola kubanga zitambuza nnyo ezisinga zonna ezitambula ekiro zitambuza nnyo abantu abeekuusa ku bumenyi bw'amateeka tulongose ndoza pitch general kwa bodaboda gwe mulimu ye business ndoza pitch simanyi katutunulire nti bodabodas zino pitch bozirekawo zibadde zitambula kati pitch zino babadde olaba nti ba security officers private companies ezo babadde bakozesa nnyo pitch of which tezirina bulabe omuntu tezirina bulabe era n'ekyo kyo ojja kukiraba nti abakuuma ddembe ku zi checkpoints oba ludda wano bana abatambula patrols bajja kuba baba eliminating naye nga general report nze nsanyusizza nnyo ate era tubadde tuzienga si kipya kitukudde kuba talk shows obadde otuletako wano nga tudiscussinga ku bya security kibadde kikulaga nti ebintu obumenyi bw'amateeka bukakkanye nnyo otunula nti kati enguudo ezimu essaawa zino ezabeerangako bano bamalaaya ezabeerangako bano abatunzi b'omwengeza obudde bwe buti ebibuga ebimu badde bukya osaanya obudde buba bukya buki kati essaawa zino abantu bali waka bakoze dda ssente okutuuka ku ssaawa ezo engere kale generally nze report ensanyusizza nnyo era nsaba busabi nti sectors ezimu kati ng'eyo gyenkudde mu transport eya bodaboda bamaintaininge zibeereko obudde nti ssaawa 2 bodaboda bagende eka ezisigadde taxi oba buba kale ziyinza okusaabaza abaki abantu tujja kusigala nga bannayuganda gye bali bafuna emirembe ate nga n'abakuuma ddembe balina space esobola okukuuma abantu n'ebintu byabwe however waliwo ebitatambuddeemu bulungi mu execution ate otunudde nnyo nti ripooti eyo bw'ogenda nnyo n'ogisoma olaba nti n'abakuuma ddembe nabo basiwuuseemu empisa mu sectors ezimu kati bw'otunudde nnyo mu buli bw'enguzi era bajja ekitongole era nga kyekuusa ku byo by'okwerinda ekya poliisi kiraze nti ate kyo kibadde kiraga nti ate kyo era kisikoze eki kisukkulumyeko kko naye nga mmanyi abakulembeze abakikulira bakola buli ekisoboka okulaba nti tikibadde ate nga luli emabega ne bakola kyonna ekisoboka walabye n'okulaba nti balina abapoliisi bagenda okugoba mu kitongole ekyo very soon I think mulangira ekintu ekyo wakifunyeko ripoti wagifunyeko kko bali 10 abagenda okugoba mu poliisi nga byekuusa ku buli bwanguzi era very soon amannya ago gagenda kulabikira muki mu mpapula z'amawulire omuduumizi wa poliisi very soon gajja mu media abantu babeere nga bakimanyi nti waliwo olutalo waliwo effort ekolebwa okulaba nti obuli bw'enguzi bulwanyisibwa kale kyo tebakyogedde komu wano tebakisomye naye ripooti eraga nti obuli bw'enguzi abadde conclusive naye lwakuba nti simanyi lwaki oba ebimu tunasoma bisome mu mawulire nga ebadde bateeka okusoma ebadde bingi naye badde conclusive badde nnungi nnyo waliwo ampeereza ka message n'ategeeza kyeka n'ab'enguzi bakanganye kyova tebagitadde mu alipoota babiteeke okubazirekere bali abalala nga Transparency International endowooza yoyo tesobola kukola ki tosobola kulimu naye nze mmanyi nti media tujja kusoma amawulire enkya namwe mujja kutuwa mugenda kukola analysis n'ebirika bwe bityo kanzije omuntu ali connected ennyo ffenna tuli connected n'abantu naye omukulembeze waabwe mukulu Thomas Bagonzo badde
era okyali chairman kwatonnalayira wadde emyaka gyonna oli mu bukulembeze alipoota ya poliisi kati gwali mu bitundu ebyo kuba ebimu ku bitundu bye bayogerako mu 2019 ebirimu crime rate eri waggulu bye bitundu byozza okulembera Makerere zita Katange eyo yonna okkiriziganya nabo alipoota efulumiziddwa nti ddala kituufu kuva 2020 crime rate ebadde wansi. Webalese omuganda omukisa gwompadde sookera ddala kantu balo omukisa nebaze bannaffe abatulaba eyo okusinziira mu luka gw'Wandege abakulembeze abalonde Mr. Kawempe ngambye kwoli sebo webala omuyambi wa Honorable Segirinya era tumuwa buwisaala kulabika nti asuuka era ne alipooti yazze nti omusajja yawebwa butwa. Tujja kujja era kyekimu ku ebyesi Kawempe North tujja kujja era byemu bibuuzo byennina Bobby Diehard so mwebali kubeerako ku nsonga eno eya lipoota efulumiziddwa poliisi akawungezi k'olwaleero amazima gali nti ekitongole ekyo ffe essuubi tukiinamu ttono era tekikyaswala kati kiswaza buswaza eggwanga Uganda olw'ensonga nti bw'ovaayo gwe kennyini mu alipoota yo n'olaga nti oli w'enguzi bukudde ejjembe ate n'obalansinga ng'ogamba nti obumenyi bw'amateeka bukendedde nkwewuunya nga gwe kennyini gwakulembedde mu kulinnyira eddembe ly'omuntu era kyannaku okuba nti Uganda kati bagimanyi mu bintu ng'okulinnyirira eddembe ly'obuntu tuli mu bifo bya waggulu nnyo mu bwavu eggwanga Uganda eri mu bifo bya waggulu ebisava ebyo topmost mu kunywa ebidde tuli waggulu ddala so bwe tubanga eyo yembeera gye batulabiramu nti mu kulya enguzi oba onoonya ensi ezisinga okulya enguzi n'ebitongole kiri wano mu ggwanga Uganda onoonya we basinga okulinnyirira eddembe ly'obuntu jangu mu ggwanga Uganda onoonya wali omwenge bwe bwanywa kuva ku makya paka lwaggulo ne bakeesa jangu mu ggwanga Uganda ekyo nawe kikiriza ddala kifa abantu b'okulembera omulwadde magulu kya poliisi kansala njagala okulabika nti poliisi yo ekyalina olutalo lw'amaanyi okusookera ddala olw'okukolera ku mateeka nti ekitongole kyajjamu kawukumye w'amaanyi okulabika nti kirimu kyebibiira naddala mu buweereza bwakyo nti ojja kwesanga nti mu poliisi enkwata yayo n'enkola yayo y'emirimu eyina bettirako eriiso nti mu ggwanga Uganda olwaleero ekitongole ekya poliisi ojja okusanga nti bakuta omumenyi w'amateeka n'atagenda mu kkooti waba alinamu akasente wadde baga nti bondi yabwereere n'avaayo kibaddeyo ku likodi bitongole bya poliisi bitono nnyo ebituukiriza akakwakuliza akasemateeka agamba nti omusibe alina okuba mu custody essaawa 48 naye era obiraba bye bisinga okuba n'abogezi abalimba eggwanga Uganda so nze ng'omuntu lipoota eyo nina byenzikirizganyamu nabyo ng'ebiriwo kugeza ng'ebyenguzi kituufu obuli bw'enguzi bukudde ejjembe yadde nga bo tebagiyitadde mbumenyi bw'amateeka kituufu waliwo cases ezimu ze tulabyamuko nga ziri nga zisse okugeza nga domestic violence nti domestic violence ekendeddemuko luli omugalo nga gukyaliwo lockdown ekyali waliwo cases nga nyingi kati nga nze ssentebe w'ekyalo ng'olunaku olwesibinga ku misango 10 oba ensonga z'ofuna 7 ziba in line with that naye ebitundu nze byenkulembera ze Wandege yajembera ne mu Kawempe nti olwawo okufuna capital offense yonna nti batemudde badifairinze barepinze so nze ndowooza woditaminingire ennyo ebyokwerinda naye ate era poliisi nze nabadde ngisuubira okuvayo mu alipoota yaayo naye eyogereko nga bwerinyiridde eddembe ekisuse nga bwe yeeyigira mu kuwamba abantu nga babuzaawo mu nkola eya drone ate ne bavaayo mu alipoota yaayo ne bataasanguza bintu ng'ebyo nti kirabibwa n'ensi nga kirabibwa n'omuto nti kituufu mu ggwanga Uganda mulimu ekiwamba abantu naye n'ofulumya alipoota nga tekirimu sokiriza nti mu kitundu kyobadde okulembera crime rate ebadde esseeko wansi era okusomozebwa kuli bitongole bya poliisi byokka nti kati bannayuganda tebakyali safe naddala bannabyabufuzi ngaffe abali ku ludda oluvuganya naddala b'NUP naye nga abantu bali bakola alipoota nti ekiwamba abantu nakyo kyeyongedde mu ggwanga Uganda nga bagyekolako kubanga bebakulira okunoonyereza naye kyannaku okuba nti ebyo tebiyinza kufulumiramu naye nja kwongera okufuna kopi eyo kuba bagifulumiza akawungezi ka leero nyongera okulabika nti bisaamu naye tubasaba batereze mu mpeereza yaabwe kubanga okujjako nga baagala bagende ne gavumenti eno ebiko gye tutwalaganya
naye babanga baliwo okuweereza bannayuganda bakkirize baanirize gavumenti egenda okubateeka mu mbeera ennungi, gavumenti eyeetegese obbawo akakadde, gavumenti egenda okulikogonizinga omusirikale nti tosobola kumala ku musango gwa Segenya gwennyini twafuna omusirikale ng'azze okuwa obujulizi ng'asaavinze emyaka 2 mu poliisi ng'ali ku lanka ya kopolo, etumugamba oluddeko olw'okuba oli incompetenti oba weakness eri mu kitongole, n'agamba nti ng'amaze otugamba nti senior era ali competent. So twagala mu bitongole ebyo bikuumaddembe nga tetusinzirira ku ggwanga, ku connection gy'olina ku banene bali mu gavumenti, wabula obusobozi promotion mu bawabuwi nga tukwaniriza n'oweereza bannayuganda kyekirese ne system okufa. Bagonza wenkola omusango akasimu kamala okunzija ku poliisi emu singa mba nyina oluganda ku munene omu. So twagala biveewo, poliisi weereze bannayuganda, ate era poliisi kituufu enguzi egiridde nti ssaawa zino ne curfew eriwo ssaawa zino, era omusirikale ng'oli eyo tosobodde kuzimba mu lockdown eno ne mu curfew eno eriwo eri political gwe bwotyo bw'olibeera, kubanga epikipiki bazijjako wakati w'emitwalo 5 ku 3 bw'oba oziina essaawa nga bakukutte, batandika ssaawa emu ssaawa 2 era tebakyasobola kukuumirako ddala. Nze wangaawo nyinamu black spots ezimu nti baba bamanyi nti essaawa zino wano banyakulirawo akasimu, naye amaanyi ne bagateeka ku bodaboda n'emmotoka munaye tebakyazikwata curfew, era oluteeka amaggwa kebere wandege yawo ku poliisi wennyini yawe ohange wennyini baba batayiza ba poliisi ku ssaawa emu. So ababoda ne bavuga kuki mu ngeri ekiwalazima, era obubenje bweyongedde nnyo ne alipooti tebinookodde. Okkiriziganya ne Grace Bukenya nti ddala kituufu bodaboda zandibadde zibaako curfew olw'ensonga nti ze zimu emabegako twe tulaba matumbi budde criminality okutta abantu okukola ki badde bakozesa nnyo bodaboda ezo. No, bodaboda sikkirizigana kyakuziteeka ku curfew kubanga balina eddembe okukolera mu ggwanga Uganda, ate bawa omusolo nti bodaboda ziwa omusolo n'okusinga ebidduka byonna. Buli ssaawa abanywa amafuta, buli ssaawa abanywa amafuta. Ate era ng'egye tulina poor road network, traffic mungi mu ggwanga Uganda, naddala mu business centers. Ti mu Kampala bw'oba oyagala okutuuka wano ng'ova wandegeya, bodaboda esobola okutuusa mu dakiika 10 oba 15, naye emmotoka ku jaamu ali mu ggwanga Uganda ne program osobola ogisuwa. So mu mbeera efaananako bw'etyo nze sikkaanya nakyo ababodaboda bakole, wabula omulimu gwetaaga just kutereezebwamu. Nti waliwo kampani ezaali zize zino ezanga eziza safe border eza Uber, nti omuntu asobola omutrackingirako n'okumunoonyerezaako. Ekirala balina stages ziri ku byalo, administrative units ezisookerwako ziri registered naddala wano mu Kampala nda KCCA, ate ebbaluwa basookera waffe okwero so zifuna ne tumanya abantu abo bakolerawo basulawo oba balina gye basula, ne tufuna details ezo ne babanga bakimanyi tubamanyi ne tulongoosa omulimu ogwo. Olwo ebyokwerinda ne bikola ki ne bibeera bulungi. Sikkanya nakyo babaleke bakole kubanga bafuna mpola already. Ate obateekako curfew ng'eri ku bo bokka kitegeeza muganda wange bano olutalo luli personal ku bo. Omulangira kale poliisi efulumizza alipoota netutegeeza nti bukyalubanga lwa Mindi criminality ekkakanye simanyi n'akamwenyumwenyu otandeko oba osanyukidde alipoota okubanga ddala kituufu eyogedde ku nsonga eziriwo by'obumenyi bw'amateeka bukkakkanye simanyi gwe obiraba oba bukendedde. Abantu abanansonyiwa okuseka siseserwa kuba nti ndi musanyufu. Ebiseera ebisinga obungi empewo eyinza okubikkula emimwa ne bagamba nti osese nti obasekeredde ebintu ebityo, naye bw'obeeranga ewaka so mpewo yakubikudde ebiri mpewo esi ne bw'obeeranga ewaka ne wafaawo n'ofiirwa omwana bw'ofiirwa omwana kiba automatic nti abaana baba bakendeddeko. So tosobola kugamba nti bannange balina abaana 9 nsigazza 8 ne gafuuka amawulire. So ekyo tuliko obudde buno nti poliisi of course bwagamba nti nno omulimu wateeka bukendedde, soka webuuza ekintu kimu buva ku ki, ye bani abo bukola bani ababuleeta ekyo n'okuba ng'omanya nti omulimu amateeka buleetebwa abantu tebakyatambula, tukimanyi ekyo nda bali waka kakati kyeraga okutegeezebwa ekyo nti omulimu amateeka bukendedde bannange kubanga tebatambula bali waka. Yes, tebatambula. Kati onoofuna otya accident nga ku luguudo lusibye tewali mmotoka eyitawo, okiraba. So eripoota gye batuwadde olwaleero
nyizuga ne buli mwaka gabadde majegansi buli mwaka babadde bajiwa oba covid wali oba taliwo kati so gamba tusajjesigamako Kenya just saba information nja kuwa anti saba information temumpa tusakwesigamako gwe ko salewo tufulumiza reporter nga musayise n'okusanyuka ennyo bade tufulumiza reporter batandiko ne budget because bitero tufulumya reporter ne reporter gy'ofulumiza tuli mu covid-19 okimanyi bwebeera ng'embeera ebadde mbi nnyo reporter yeetagisa obudde buno by the way yetagisa waliwo ensinga Kenya lwaki Kenya kyebakola abantu e Kenya mu lockdown abasajja bakoze credit bakoze tugemaso mulangi Kenya ina lockdown naye olw'ensonga bafunye wave endala eya covid-19 naye kyebeekola obukyaomuli e Kenya kyo kyegambye nti ogenda kufiirwa omwana ewaka wewane mu nkendeeza kati owa abantu ripooti bazze ne baziika bonna bakitegedde nti ofiiddwe omwana ate mu gundi ogamba n'empisa olukiiko mbategeeze nafiirwa omwana gamala okuziika abantu kati kiri mu ggwanga Uganda tuli mu lockdown tuli mu kafyu abantu bakyatambula kitegeeza oba totambula abantu tojja kuba omenyi w'amateeka ekyo kimanyiddwa tolina kituwamu nga ripooti wati komawo eri ku kirala nti abantu banyigirizibwa eripooti gyolina okuba nga otuwa police report eriwa twali kutwepesibwa tugambe abantu babadde waka naye omenyi w'amateeka bwakendedde ku saidi y'abantu maybe naye poliisi ate bweyongedde poliisi yongedde okubba abantu that's report gye mbadde nsuubira ngazi tulina okwongerako poliisi yongedde okubba ababodaboda poliisi yongedde okusaba abantu ssente poliisi yongedde okwenyigira mu bikolwa ate ebyaki osanga tubisuubire mu alipoota ndala ate eriwa obadde otwali post report omukulu ono muganda otuwuliziganye mu wandika wansi olwo temulina ripooti yamwe gye mufulumiza temukkiriza ne ripooti dakika 5 zakwanukula bami bano bonna ripooti kyebulamu kyegambye niwe oli mutuwa police report sebadde one side toli mu kwevaluatinga ku side yo ogamba nti nno poliisi ekoze ABCD tule poliisi etulugunyiza bannamawulire okutulugunya eddembe ly'obuntu actually ekibadde ne kutopa on agenda n'olugamba nti nno omenyi mu mateeka lwaki poliisi ugirabe mujjase mu bumenyi mu mateeka kyokka olwokuba nti omulimu gwayo oguli paati opasa ogwo omulimu gwayo okuuma ebintu n'abantu kakati gwovayo kyewa poliisi noŋŋamba omenyi mateeka bane bukendedde olw'ensonga abantu tukyabakkiriza kutambula namba emu omenye eddembe ly'omuntu olimugyeko tojja kuŋŋamba nti no yes olinga ŋŋamba nti ogenda oweewaanira mu covid aliwo obudde buno in fact obudde buno si poliisi si yekoze n'ebyo omenyi mateeka bukendedde ne covid so tulina kwebaza covid mwebazemu covid ne ate Uganda si eyokka wadde ensinga TZ ne kubanga naye obumenyi bw'amateeka obuli eri obumenyi bw'amateeka obuli eri muleke tudisa bannanga ate era bo bekwasa ensonga y'emu nti anti abantu tebalina kyakukola abali wakati ova nti abala balumba bannaabwe naye wano abakuumaddembe bakoze bakozeako waba bakoze bakuuma ddembe oba nno gwekuuma abantu lwaki tebatuta ne tumanya bajja tukuuma n'ekiro throughout kyobutambula ekiro bannange bali kyobutambula ekiro bwogamba nti n'omukuuma ddembe aliwo okukuuma bantu nti okumye abantu ne batabba bwogamba nti ekumye abantu ne batabba kitegeeza wakumye emisana ne batabba n'ekiro sobakuuma ne batabba bwogamba nti enkuumi obubenje ku nguudo ne butajjaako ekiro emisana n'ekiro sobukuuma so twegobera tuli one sided bwe tuti mpojja oyogera ku kintu kya bodaboda nempulyamu muli enyiike neŋŋamba bodaboda zikome ku ssaawa 10 zikome ku ssaawa 2 ez'ekiro nenga bodaboda okukoma ssaawa 2 ez'ekiro kinyakendeeza kumenyiwa amateeka omenyi mateeka ekisooka olinga agamba nti ababodaboda be babbi nenalindako ekirala kuba kyetuyita bodaboda bimanyi betwakitwala bintu no ze pikipiki bannaffe zibakolerako bizinesi ezikola emirimu gyabwe egya bulijjo but webuuza ekibuuzo kimu nti lwaki bodaboda omwana abeera ku stage ku ssaawa 6 ez'ekiro lwaki ku 10 lwaki abeerako olw'ensonga omwana mu gavumenti gye tulimu eno baali balima
mu byalo no lindako bali balima mu byalo ne bakungula amakungula gaabwe amakungula gavumenti yennyini akatale nekatema emmwanyi nezigeramu obuwuka akatale ke bafuna emmwanyi akatale nekatema omwana agamba kingenda okukola okimanyi kangere mu transport industry oluusi talina kikyo nakyonna nagula bodaboda oba mukwano gwe nagula bodaboda nagamba gavumenti gaba okimanyi avuka tulina bayitirivu nnyo mu ggwanga Uganda president Museveni yakyogera ennyini gavumenti eri employing abantu 5,000 ekitone ekinene ennyo kitegeeza ate abasinga obungi tebalina mirimu kati ate jjukira abasomesa kale mukoze ekyamaanyi mubagemye mubasomeseza bonna basome bavuddeyo tebakyalina mirimu n'agamu omwana agamba you know what mpa ku bodaboda y'onvugeko ekiro nga gwe omaze ovuga emisana naye okkiriza nti bodaboda ezimu baedinga katono kuba tujja kugamba sirimba ekiro tujja kugamba ekiro ababodaboda abantu omekere batta ekiro tukole ku nsimbi katukole soke onalimba alimba mazima